Minisita omubeezi w'ebyobuvubi Hellen Adoa yakokoda webatafuddeyo kweyingira mu kumanya ekyokka ne badda mukunenya ebitongole by'okwerinda ebiri ku mulimu okwogera bino abadde asisinkanye abavubi abakulembezaako n'ebitongole ebirwanirira okutereeza ennyanja abavubi ab'enjawulo balaze okusomezebwa okubayitamu naye baagala gavumenti ekole mu kutereeza ennyanja owamajje bw'aba asimbula bakuba essimu nti siryani wuuyu abantu bonna ne beekweka naye olusimbula bw'ati bonna ne bayingira ennyanja okugyako ng'ofunye amawulire n'omujja mu nju kyesiwagira kyakumufa kasita omukulu oli owa poliisi owa FPU asuspecting alowooza ateeberezebwa nti mu nnyumba ye mulimu akatimba akakyamu nti obwe mulimu ebyennyanja ebikyamu ayita mu mateeka okusinziira nga gaganisa kwetuzitukwatutunno standard operating procedures najja anoonye akatimba kaako kubanga ke kamuteesa ku ki abavubi basabye wabeerewo n'okuyabibwa ku bbeeyi y'amafuta eyekanamye Madam Honorable, the fuel you might have used from Kampala to here, maybe it might not be enough for me to reach the next island. Ah, I won't get in a kubi. No, sir, kunyanja. Emu kubino kudwa yavuyimwe muli okusondira amagye ssente naddala kugaba kute kyokka kinaduumira ejeerwa ensenvu embi leftant kanudikaija abisambaze yeko nenkufiira munda bulungi ayali ampadde ku ssente oba bwabanga waliwo agamba nti yazindeetera kati ŋŋamba sizifunanga mugende muzimu bange nti sizifunanga teyazindeetera obanga yazireetera siriani agire abooluganda tewali atuma ssente kukuŋŋaanya ssente yeera elementi ey'abavubi egamba nti abavubi mu pulogulaamu zezitebeeramu ate nga tukavalinga 95% mazzi nga bakikwata n'oba w'enguzi bakikulekera naye kusekisera ekyo ssente bwe ziba teziriiwo bakitwala ne bakitunda awalala ne bafuuka abasiga enguzi lunaku tugenda ne tuvuba ne tujjayo ne tukungula we tutaasiga tugikwate butiribiringa kalira ka mwana. The issue of failure to create harmony between the custodians and managers of the water resources. Ekyo kye kimu ku byo. Naye abantu bano bawa obusobozi bajje boogeringako ne bana abantu tayimulire. Bino ebintu ebimpi tebyalibadde bikuleeta wano. Minisita Adoa asabye enkiiko nga zino zigende mu maaso. Olwavubi basobole okutangazibwa ku bikwekweto. The second thing that you should do. Learn to be in associations. The more you fish as an individual, the more you will lose the leg. Kuba Samuel, yakusakidde gulya nkulwakwedde TV.